obuyonjo nga tokyagala lwa selfishness oba okweyagaliza wekka, ng'okyagala olw'okuyimusa erinnya lya Mukama, ng'okyagala olw'okubeera omukisa eri abalala, ng'okyagala okubeera obujjulizi obunaabolokosa okukkiriza kw'abalala. Katonda asobola okukikuwa kasita oba n'okukkiriza. Tusome ku kukkiriza mulabe ekisooka okiwulire. Bayibuli egamba etya? Ti omuntu akkiriza na mutima gwe okola ki? Okulokoka. Okkiriza na mutima n'ogula obulokozi. Naye obulokozi businga kintu kyonna kye tuyinza okwegomba ku nsi. Naye tokwata ssente, totunda bibanja, ositula kukkiriza. N'okkiriza nti wagwa okuva mu Adamu, n'okkiriza nti okujja kwa Yesu kukuwa enkiriza okuddamu okubeera omulamu emirembe n'emirembe, n'okkiriza nti Yesu yaleeta bulamu butaggwaawo, n'okkiriza nti ne bw'olina nga tolina Yesu buggwaawo, n'olyoka ofuna obulamu obutaggwaawo. Kukkiriza. Naye n'okukkiriza kuno kuliko ebikolwa, kubanga Bayibuli etugamba nti ne Abraham teyaweebwa butuukirivu lwa kukkiriza kwokka, yateekako ekikolwa bwe baamusaba omwana gwe yali alina yekka Isaaka mu bukadde, n'atambula olugendo lwa nnaku 3 amuweeyo. Kati okukkiriza tekukolera balokole bokka. Okukkiriza kukolera buli muntu eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda kasita aba ng'akkiriza. Kyova olaba Yesu bwe yabeerera mu mubiri ng'atambula, abantu abaamucalenjinga n'okukkiriza tebaali Bayudaaya, katugambe tebaali balokole. Naye baamuwulira ne bakkiriza by'ayogera, ne bafuna amaanyi agakkiriza, baafuna ebyamagero, baafuna obulamu, baasigala balina obujulizi n'olwaleero bajulira mu Bayibuli. Kankutwaleko mu kitabo ky'Abaebbulaaniya katono, essuula 3. Manyi omanyiyo naye okujjukiza bino si kibi. Abaebbulaaniya essuula 3 olunyi lwa 12 agamba bw'ati nti mwekuume abooluganda omutima omubi ogw'obutakkiriza guleme okuva ku muntu, guleme okuba mwekuume abooluganda omutima omubi ogw'obutakkiriza guleme okuba mu muntu yenna ku mmwe olw'okuva ku Katonda omulamu. Kitegeeza omuntu atakkiriza aba avudde ku Katonda. Omutima omubi gwe mutima ogutakkiriza. Gwe bayise omutima omubi guva ku Katonda, gubuusabuusa Katonda, gwemulugunyiza Katonda. Katonda ye muyinza w'ebintu byonna, tewali kimulema, tewali kyava mu kamwa ke kyatakola. Ffe abaana b'abantu tetwesigika, naye Katonda ayeesigika. Era ne bwe bakuteeka akambe ku bulago, eriyo abantu abali mu Bayibuli abaalindirira abaana ne tulaba nga tebaava ku mulamwa. Ba Zaakaliya, ba Ibulayimu tebaava ku mulamwa. Lwaki? Kukkiriza, bakkiriza Katonda omulamu atalimba.